Mbaniriza nnyo linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda nate olunaku olwaleero era tukomyewo gye muli. Twagala nnyo abasajja ba Katonda abategedde Katonda mu programu eno. Omutwe gwaffe ogusimba okutambula ne Mukama. Manya gange nze Mark Kasirye. Olwaleero kwatuusaako n'okulubanga mbatuusaako programu eno naye sirinzekka. Nina ne baganda bange, nina omusumba, nina muganda wange erudde eno. Abasajja abo balina bingi bye beetisse ate era twagala okubanga tubimanya n'okwongereza ku ebyo ku bino twakoma. Naye nga sinnabagenda mu bingi, njagala akaseera kano tukakozese okubeera nga twanjula abantu bano mwongere okubamanya n'okubategeera. Omusumba Ssebo okubuuza kwatuliza. Amanya Robert Mubiru, mbaniriza nnyo era twesimye okubanga tuli wamu nammwe. Oyo ye musumba Mubiru. Ate erudde eno nayo ninayo omusajja wa Katonda omukulu w'abasajja n'oludda lwakulembera mu kkanisa. Kansaba tuyage. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe. Nate tukomyewo amanya agange nze Muyanja Joel nga nze omukulu oba omukulembeze w'abasajja ku Christ Our Sure Foundation Church. Mbaniriza nnyo nate okubalaba. Amina nnyo, amina ddala. Kaya tulaba kugenda mu bingi, nja kubanga nsaba musumba tuwasa. Kale. Tukwebaza Mukama waffe Yesu olw'olunaku olwaleero. Tukwebaza nti waliwo abateze, abatuwuliriza, abatulaba. Era bano tusaba Mukama wange bawo omukisa. Ate n'ebigambo bye tugenda okwogera leka bibeere ettabaaza ery'ebigere byaffe, bibeere omusana mu kkubo lyaffe. Tusaba Katonda ayinza buli kintu tibinaavaamu ebikolwa eby'ekitiibwa eby'ettendo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Amiina. Era oluvannyuma lw'essaawa musumba weebale. Buneeyanziza naye. Covid yabayisiza. Gye tuli Yesu atunyiriza. Mukama mulungi kiri kitiibwa. Twebaza Katonda nti olunaku olwaleero twakkiriziddwa okutambula n'ebidduka byaffe. Bibaddekera ku makya galeero abantu bangi nnyo badde bajampinga amabattery, abalala badde bakebera ku oyiro. So abantu batambudde. Abantu batambudde. Kirungi ddala. Abatawulisaayo ngera abantu batambudde. Programu yaffe n'egamba nti okutambula ne Mukama. Naye mu lugendo lwaffe luno okusinga ennyo n'okwogera kwaffe tujja kwekubiramu nnyo ku basajja. Bananga abasajja twetaaga okubeera nga tumanya olugendo luno kubanga ffe twakwasibwa enkasi okuva ku lubereberye Genesis. Ebyawandiikibwa biraga bulungi nnyo nti omusajja Mukama gwe yasooka okutonda n'amuteeka mu nsi amukolako byonna emikolo gyonna. Naye omusajja n'abeera omulamu. Teyakomaawo. Ssebo nno nga yagenda omuteekawo nga amaze n'omutegekera nga ye manager w'ebyo byonna ebikoleddwa. Kigambo kinene nnyo ekyo. Naye wakati mu lugendo ne wabaawo ebibaawo. Tutunuulidde omusajja ono bwe twali tutandika kujuliza programu yaffe nga tulaba waliwo ebiziyiza okukulaakulana kw'obulamu. Tulina bingi bye twatunuulira. Simanyi oba mukyabijjukira. Naye ng'ebimu ku byo twalaba nga waliwo ekigambo kye twakulemesa kyali kibi. Ekibi kye bayita sin nga kiremesa omuntu okutuukirira. Ne tulaba ekibi era bakyogerako, ntuza mujjukira bulungi abakyogerako mu Yakobo zaalinnya sura ya 17 nti okubeera ng'okola ekyo ekitakkiriziddwa oba ekyo okubanga wagambibwa ekyokukola n'otokola Katonda kyeyalagira okukola obateeka kyekibi mu maaso ga Katonda. Era nga waliwo okubeera nti omuntu mu lugendo lwe tatuusaawo awawakanirwa Mukama wamwetaaga. Wabaddewo okubanga tatuuse Mukama alina olwekyo butatuuka wakanirwawo kitegeeza ti Mukama alina watusuubiza okubanga tutuuka ng'abantu naddala abasajja mukkiriza ne mu mbeera endala zonna. Naye abaffe tugamba ebimu ku bye twalaba ebitulemesa okutuuka byali biki? Katuddeko mabega katono nnyo twetegereze nga bwe tugenda mu maaso. Ssebo kiki kiwazigamba? Njukira kyetwayogerako ekitulemesa abasajja abamanyi Katonda n'abo abatamumanyi. Abatamumanyi twayogera ku kintu ky'okubanga tetutegedde Mukama waffe Yesu Kristo obutamukkiriza.
ate abamumanyi netubeera nga ekitulemesa kwe kubeera nga twawula mu kwagala okwa Mukama waffe Yesu era netugamba nti engeri yokka ey'okulaba nti actually musumba obuuziza n'ogamba nti kiki ekitulemesa twayogera ne ku kintu ekyebiseera byaffe engeri gye tubikozesaamu netwogera ku masimu netwogera ku biki bye tuwulira biki bye tulaba ebituleetera okubeera nga tugwa mu kiri kye twali twogerako ekyali ekibi awo ne tuyitawo era tebyawukana nnyo kubanga Joel alinga summarizes mwemba nzijukira obulungi ennyo twadwelinga nnyo ku kigambo ekyo ekyentambula yaffe ne Mukama ne tugamba kyekiika kibayita ekibi twazuula ekibi era ne tumaliza nga tugamba nti ekibi omuntu asobola okukivaamu abo ogudde tugamba nti olemerawo ne tulaba engoye bbiri ekisooka nti omuntu yenna oyo abadde tannaba kulokoka watandikira kulokoka practically watandikira kulokoka okulokoka kukkiriza Yesu Kristo ng'obulokozi bwo n'omwatula lugendo lutandika okunyumira naye ate eri abalala abatambudde mu lugendo bakkiriza Yesu Kristo ng'obulokozi bwabwe naye ebintu nga tebitambula balina we basibidde kubone kuba abamu nga bagamba banengezezzaako mufubye mu lugendo luno ngezezzaako okwenaaza naye ebintu biganya okukola ki okutambula nga bwe birina okutambula awo ne luddawo njagala okubanga ntandikira owooluganda Muyanja mu kigambo kino tugamba nti omusajja aliko kuyitibwa kituufu Katonda eyakumuwa yateekwa okuba omukulembeze buli kintu kyonna kikolebwa lwaki ekigambo ekyo kiganya okutuukirizibwa naddala njagala ku basajja yaganisebo musabye n'okukola nkozi naye ebintu lwaki tebitambula nga bina kutambula badde njagala tutandikire ku nsonga eyo okutambula ne Mukama ng'abasajja kino nyera kyogera kubanga ndi mukulembeze w'abasajja era njogera eri abasajja mu kanisa n'eri abasajja abatalina mu kanisa ekisookedde ddala nti abasajja ffe nga ekyo okyogeddeko n'ogamba mu samale nti mu lubereberye Katonda yasooka kutonda musajja. Katonda we yatonda omusajja yamukwasa amala okumuteekamu omukka gwe okumuwa omwoyo we n'amuteeka mu nsi agigavaninge agimanaginge agifuge kwegamba n'ebibala byayo abirye oba nfuna tubirye era Katonda n'amuteekamu kwegamba omuntu naye ayongerezeeko oba nfuna era ebyawandikibwa bitulaga nti Katonda n'omusajja bakwatagananga. Katonda yajjanga Bayibuli egamba nti yajjanga n'ayogera naye era ne wano mu kwonoona we twayongerera ddala okitegeera nti ddala Katonda yajja kola ki yajjanga n'abeera bumu n'omusajja ono ne boogera kitegeeza nti baateesanga oba nfuna. So ebintu lwaki ebintu tebikola nga we birina kukola. Abasajja abatanalokoka tebintu tebisobola kukola. Tebisobola kukola nga tonnaba kudda gyali kubanga omuntu atannawa bulamu bwe eri Mukama waffe aba akyali mu bujeemu oba aba alina kusooka kujeemulukuka n'asobola okuddayo eri omutonzi we. Abaalokoka we tumala okulokoka tuddayo ne tuddayo nga Adamu bwe yali mu lubereberye ntubeera mu kubeerawo kwa Mukama. Naye Katonda waffe buli kye twali twogerako tetumuwadde kwegamba kankyongere kibi twakyogerako kanyongereko na kino nti tetuwa Katonda ngaffe abasajja budde tetumuwa budde tufa ku bye twagala okwongera ku nsi eno
oba tufa kuvunaanyizibwa bwe tulina ng'abasajja nja kuwa musumba ekyokugeza ku lunaku olw'essande katugambe olw'essande kuba ne zino ennaku endala tulina okukuŋŋaana wamu ne Katonda naye ku nnaku zino endala zonna abakyala be basinga okubeera mu kkanisa babeeramu olw'eggulu amala okukola emirimu gyewaka najja n'abeera mu kubeerawo kwa Mukama. Ezo nnaku za wiiki zino ennaku endala olw'otugambe olw'essande abasajja tetugenda mu makanisa twekwasa ensongasonga ku lusande lwe tulaba tugenda okukyalako mikwano gyaffe, bwe tulaba okugenda okukuba ku ludo, bwe tulaba okugenda okukuba akapiira, okugenda okuzannya matatu ne mikwano gyaffe, okugenda okunyumya ku bintu ebitaliimu makulu. Abalala abasajja abalala abatannamanya na Mukama ne bagenda ne mu bwenzi, ebyo byonna ebyo abasajja babiwa obudde mwana wattu. Naye obagamba ekyokudda eri kugenda mu kkanisa awulire okuva eri omusumba ebigambo byayogera ebimuyamba ebirina omuyamba okudda okutambula obulungi ne Katonda tebitabyagala. Omusajja ayogedde ebigambo wano bingi ate bikulu, naye mu bigambo byonna byayogedde mpuliddamu ekigambo ekiyitibwa kudda eri Mukama. Omuntu bw'omugamba nti kudda eri Mukama practically abamu tebakitegeera, n'abalala abagamba nti bakitegeera ayinza okuba nga akitegeerako kitundu. Gamba kwe kubeera nti bw'afunayo olunaku olw'essande saavisi takutwala bbanga ki saawa emu n'agendako mu kkanisa, naga ti nagendayo mu kkanisa naye n'atwala emyezi emirala ng'ebiri esatu kubanga alina ebintu bino alina obubikola bituukiza ng'omukulu bw'agamba byatafuna butuufu. Naye kiki kyekitegeeza omuntu okugamba nti adda eri Mukama n'obulamu bwe oba n'ebintu bye, kugamba okutereeza ekkubo lye ng'omuntu atambulira mu bulokozi, kutambula mu geno omuntu. Ekisooka kya byonna ntunulira Mukama waffe Yesu nga bamubuuza amateeka amakulu, yabaddamu n'abagamba bw'ati etteeka ekkulu ly'erimu yagala Mukama Katonda wo neki ntubala n'obulamu bwo bwonna, oba katugambe n'omutima gwo gwonna, n'amaanyi go gonna, n'amagezi go gonna. Kakati emirundi mingi egisinga bwe tugamba nti tuzze eri Mukama, bangi kuffe ebisatu byonna tetubimuwa: omutima, amaanyi n'ekikirala n'amagezi go. Kale bwe kituuka ku magezi ago tugamumira ddala kubanga tetwagala Katonda atulowooleze. Katonda bw'agamba nti njagala n'amagezi go gonna, kiba kitegeeza mpa amagezi go nkuwa agange nkulowooleze. Kale abasajja basinga tetwagala Katonda atulowooleze. Katonda bw'aba akuwadde obugagga, akuwadde ssente, kyosooka okukola mu musalo obufunyi, kyosooka okukola okimanyi, okuggalawo amatu, si kulwanga anaakulowooleza n'agamba nti ku bukadde obwo busatu obubiri bumpe. Kakati okudda eri Mukama, kudda eri Mukama wenna. Onzijukiza olulimi kyamateeka esula mukaaga nakutandisome ekyamateeka kigambo kiti ye Deuteronomy. Oyagala ya Luganda ya Luzungu yonna gyokwata kubanga esula ya oyagala ya kutaano sura ya mukaaga ni lwakutaano, sura ya mukaaga chapter 6 verse 5. Kakati ekigambo ekyo ekyokwagala Mukama n'amaanyi go n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gonna, chapter 6 verse kintu kiri compound. Deuteronomy chapter 6 verse what? 5. Ni olwokutaano olugamba bwe luti lugamba nti kantandika ku lunyiri olwokuna. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God
with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Akati akwe kabayise soul yembadde mpita amagezi go gonna kubanga obadde obuuza lwaki tetuzze eri Mukama. Omuntu ajja kugamba nzize eri Mukama naye nga amazima gali nti azzeeyo kitundu yebembeka bwembesi naye ng'ekisigadde kitundu akyesigaliza ku bisatu byotuwadde kati okugeza mutima n'amaanyi. kati okugeza omusajja oyo ayogedde ku kigambo kino gwegenda mu makanisa g'abalokola basinga bakya basingamu bakyala naye ate nga mu ndagaano enkadde yabawa ekigambo kino n'abaga nti buli musajja kigwanidde okulabikako mu maaso ga Mukama emirundi eki buli musajja teyayogera ku bakazi. Mbuuza lwaki abasajja naturally because they are leaders they find it very hard to be led. Kijjukire mu Luganda olwokuba basajja naturally tuli ba leaders tuli bakulembeze tetwagala kulemberwa balala twagala ffe tubeera ku steering kati ng'omusajja oyagala nnyo okuvuga tetayagala bamuvuge ate nange ekiyumirwa kakati ensonga eyo gyensonga lwaki kyekimu ku bintu ebitulabisa okuba nga tetuzze eri Mukama. Twagala nnyo self independence eyo kyava bagamba eri abateekako etteeka kibagwanidde 3 times a year muyina okulabikayo. Abasajja abali etwagala obagamba bwe muti Mukama bagamba mulabikeko mu maaso ge ate this time around si 3 times a year si mirundi 3 gyokka mulabike yero liwa kitu nagati yagamba esa mu mwaka wadde bagenda kusaba emirundi esande. Actually kanyogereze ku musumba mubiru kyayogedde. Musumba mubiru oyo genze noyogera ekigambo ekyabasajja emirundi 3 kati actually lwaki actually ogenze n'obagamba ekyemirundi 3 ate n'ogamba nti ffe tubagamba nti mulabikeeko emirundi emingi ennyo mulabike lwaki tulina okulabika ng'abasajja olw'ensonga wetutalabika abalabika emirundi emingi tubalaba biki byebafuuse bafuuse musumba mubiru abakyala balina byebafuuse musumba olwaki musumba katugeze njagala just tukole analysis mu ggwanga lyaffe lino yokka Uganda njagala otunuulire ratio oba zituyite numbers ez'abakyala ku basajja abalina emirimu okuviira ddala mugundi mu offices ezawaggulu mpaka ku za wansi ate nga bw'ogenderera abalokole si balokole ogenda kusanga nti abaana abawala abalina Mukama waffe baline abangi nnyo balina emirimu naye nga abasajja era bangi nnyo Katonda bakozesezza era bangi nnyo abalina abasajja be tutalina bangi nnyo abaana abawala abalina amayumba nga ffe abasajja tukyali mu bupangisa. Mwamu yange sokuleke eruddawo nze mpulira bawogera nti abakyala sente bazijja ku basajja nedda kyomusuma tebakulimba olw'obutalabikako mu maaso ga Mukama kyekituvudde affe abasajja okubeera ebisajja tutya owulira mu kkanisa kaakano abavubuka bano abataagala kukola bangalo bunani ayaayana kuwasa mukazi ali ayeekoledde bana bagenda ku mitimbagano olw'okuba mbuna abakyala abasirika ne bataagala kuswaza babba baabwe ekitegeeza mbuna emmotoka eyo embaawe yagimuguzita bangi nnyo nga baliwo ku lw'abakyala baabwe kituufu bangi nnyo abasajja nga bayimiridde ku bakyala baabwe ku lw'abakyala baabwe naye nga tolebereberye siwe kirina okubeera. Kakati mulina ekintu kyemututtemu njagala tukitegeere bulungi kuba ono ayogedde ku basajja okulabika obulungi ono n'awona ekyokulabirako nti abakyala okuddingananga emirundi abasajja gye bandiddinganye
kireetedde abakyala okugenda okusukkuluma kufa abasajja kwegamba abasajja balabikako mu bifo byanjawulo ng'ate abakyala bye bakozesa kale tekyandibadde kibi kubanga abasajja abanoonya ssente naye waliwo ekintu omuntu kyawulira nagamba nange kati okempulidde empulira nzuukuse mwami muyanja njagala ombulire mazima omusajja yanditandikiddewo nagamba mukudde eri mukama ngono bwagambye tutandikira wano gwe watandika otya nze nga nze gwe kubanga sijja kulimba batuwuliriza nange kino kiba ne mukyala wange takimanyi era ndowooza agenda kitegeerera wano olunaku olumu we nali omu kubali abasajja abasajjasajja oba bampale enywera muguwa nga ebirowoozo byange bikyali mu busibe nga bikyali eri mu bana abalowooza nti nga ndowooza nti nyina kubeera n'abakyala bakoze nsobola okufuna ekyo kirowoozo kyandika okwo nga nkyali muvubuka oba onfuna naye bwe nasemberera bwe natandika okunoonya Katonda bwe nti bwe nakomawo natandika okunoonya Katonda kubanga nategeera ekyawandiikibwa ekigamba nti muntu munoonye Katonda n'obwa kabaka bwe ebirala byonna binaabongerwako Katonda n'ebirala byonna binakola ki binaabongerwako nenkimanya nti omukyala bino byalina gwe njagala okuwasa ono byongerwako bwongerwa kitegeeza nze omusajja nange nsobola obifuna neŋŋamba kantandike okunoonya Katonda ntegedde olunyiriri ntegedde olunyiriri olutegedde bulungi lugamba nti sokonoonye wakabaka bwa Katonda n'ebirala binaakwongerwako kati awo wenjagalira ddala awo utandika otya okitegedde otya amakulu kuba ekyo kyojjamu ekyo kambabuulire bano bw'osomanga olunyiri mu Bayibuli n'olutegeera bulungi dukola ebintu ebisukka mu kimu bisobola okubeera ekyokulwanyisa eri omulala bisobola okubeera ekyokubeezaawo gamba okukumaakuma kibayita comforting ne tukamfatinga mu kaseera akazibu ng'omaze dutegeera kati olusikayo bukolokolo ng'omaze dutegeera n'olunywereramu n'ogamba nti kyawandiikibwa kaakati bw'otegeera olunyiriri olwo we nategeera olunyiriri olwo ne ntandika okunoonya Katonda njagala omunoonya otya kwa mukisa mulungi nti nagwa mu mikono emirungi egy'abaweereza abalungi egy'abaweereza abalungi abaategeera ne bamanya ekyokukola mu kisibo kya Mukama waffe Yesu Kristo so nenkwatibwako bo kubanga nabo nabategeeza nti njagala kutegeera Katonda n'obwakabaka bwe mutegeere n'obwakabaka bwe ekisookedde ddala kutegeera Katonda kyekiri kye twayogerako mu luli okusooka relationship oba enkolagana gye nasooka okunoonya nkolaganya ntya ne Katonda ne mmanya nti mu kunoonya Katonda one nyina okubaako ebintu ebimu bye neefiiriza nga nze muyanja okugeza obudde bwe naali maze ku soap ku TV neŋŋamba kati obwo obudde kaŋŋende njige Bayibuli ku kanisa waliyo okuyigirizibwa Bayibuli discipleship class gyeri nemmanya nti obudde bwe naali maze nga ndi mu kkuba luddo obwo obudde kaŋŋende neegatte kubasaba abagenze ku lusozi olwo ntandika okutegeera obudde bwe naali maze nga neebase mu kitanda ku lwokutaano kamumale ŋŋende ku kanisa omusumba yawuyise okusaba okuyita mu kiro neŋŋenda nempita mu kiro nga nsaba okusaba kuno kwe nasaba n'okuyigirizibwa kuneeyigirizibwa ekigambo kya Katonda n'obujulizi abooluganda abalala bwe baawanga bwampa amaanyi n'obuvumu ne bunnyongera mu kukkiriza
mu lugendo lwange lwe naliko olw'okutegeera Katonda n'enkolagana yange naye. Njagala oddemu ebigambo ebyo ng'otudde mu kamera. Obujulizi bwe nawuliranga nga ndi mu kkanisa ne mu kusaba ne mu bigambo ebyansomesebwanga mu Bayibuli byanyongera amaanyi, obuvumu n'okukkiriza mu lugendo lwange luno olw'okufuna enkolagana ne Mukama wange Yesu Kristo. Ntandikiraawo kubanga musumba bw'obeera ng'ewuwe waka walese abaana bakaaba njala n'ojja oluganda naawe obujulizi ti Mukama yangabiridde, kitandika okudda mu bwongo obwo nti si ggwe osobola okunoonya n'otafuna naye Katonda yagabirira ggwe ofune. Bwebagedde ebisejo ne bagedde ebigambo ebyo, waliwo ekintu ekiri mu bulamu bwaffe ng'omusajja ono agambye nti bwe baatandika okwogera n'awulira munda muli nga mulimu ekimukutte ekimubagula tyolina kudda eri Katonda mu kkanisa ne boogera ebigambo ebyo n'abikwata ne bimuleetera okubeera ng'ayimirira. Wakati awo alina ekigambo ekyegeddeko kyenkolagana. Musumba njagala nnyo oyogere ku kigambo kino ng'abasajja. Enkolagana ereetera kugamba ekibagula omuntu ng'omulaga nti n'olaba ng'agira wali ogizeeko bwoti oyagala okuzza by'olidde. Kiki ekibagula omuntu muli ne kimwongera amaanyi okusobola okubeera ng'ayimirira bw'abazza eri Mukama. Enkolagana eyo waliwo ekintu gaggwa omusumba kisobagana naye ku kino ddala wano erudda wano ateeka okuzimpa okukolagana ye nnyo ng'omwoyo omutukuvu okusobola okubeera nga atandika olugendo n'okuyingira. Musumba tegalogere ku kigambo ekyo eky'omwoyo omutukuvu. Okusooka kwa byonna tuba tunulidde omusajja Katonda waba asooka okutonda ateeka omusajja mu nnimiro era muye mwajja omukazi. Omusajja n'afuuka omutwe gw'ennyumba. Befeso agamba nti omusajja gwe mutwe gw'ennyumba. Omutwe in other words gwe gulowooleza ki ebitundu ebirala ebisigaddeyo. Era omutwe guno gwe gufuna okwolesebwa. Njagala okusooka nga sinadda mu kibuuzo, njagala okuddako eri Joel agamba n'atandika okulabikako mu nnyumba ya Mukama. Tatuwadde bujuliza, lituwa obulala Katonda byakoze. Naye buli bwe tujja eri Mukama waffe atuwa kye bayita okwolesebwa. Okwolesebwa kweta vision. Atuwa kye bayita okwolesebwa kubanga buli mutwe gwa nnyumba gulina okubeera n'okwolesebwa ng'omusajja. Era abasajja bangi ensonga lwaki baweebuuka mu kkanisa tebalina kye bayita kwolesebwa. Okwolesebwa okujjawa Katonda yateekateeka nti okwolesebwa abantu abajja gyali be bakufuna. Jigwe omusajja oli kabakuuku Bayibuli ega nti n'agenda wenteegera n'endaba kyaŋŋamba n'empulira kyanziramu kyekyaddirira. Katonda ajja mugamba nti wandiika okwolesebwa kuno wansi kuteeke mu nnyukuta eziri plain. Olwo nno buli asoma adduke. Kakati nubwo gisinga abasajja twerabira nti bano abakyala baffe basomi. Bajja kusoma kwolesebwa kubanga bayambi basobole okudduka nokwo kwogera ku bintu bingi. Okudduka kutegeeza okukola, okudduka bagenda ne baleeta resources. Okudduka kulimu ebintu bingi nnyo naye ng'okwolesebwa oŋŋono okufunira mu maaso ga Katonda. Kaakati oyogedde ku kintu ky'enkolagana. Kabakuuku ono agamba nti naagenda wenteegera alina kye bayita relationship ne Katonda. Era kituzaayo awantu wali bantu bameka b'osanga mu kkanisa nga basaba nga be bamwambala mpala. Abasajja batono nga abasajja bantu bameka b'osanga mu kkanisa. Musumba mulina prayer group, mulina ba intercessors, olinamu abasajja bameka.
ekibuuzo ekyo akibuuzizza nze naye naye bw'obanga oli mukkiriza ddayo kyekinga ekkanisa olaba abasajja abakulembera okusinza okusaba n'ebintu n'okwegayirira kati ekyo kitegeeza nti abafuna okwolesebwa be batono abajja mu kkanisa abajja mu kkanisa kubanga buli bw'ojja mu maaso ga Katonda oba ozza okuwulira oba ozza okulaba Bible egamba he gives us the wisdom and the power to make wealth atuwaki amaanyi n'amagezi okola obugagga oli kyagamba nti abakazi we batusingiraawo era wano wava kino ekyawandiikibwa ekinzijidde ekigamba Yesu we yali ayingira we bamusinyenyeza amatabi ng'ayingira Yerusalemu triumphal entry nga n'agamba ne babairawo abakomplaininga nti mukama waffe abantu bo baleekaana n'abagamba bwe banaasirika amayinja gajja kukola ki gajja kwogera mu kino kijja kitya mu kintu kyaffe nti ffe abasajja ffe tulina okuleekaana naye twasirika kakati amayinja Katonda agenda nabigenda tabeera mu traffic jam tomukwatira mu traffic jam era abalabikako mu maaso ge amayinja agalabikako mu maaso ge ge gafunye. In other words ekintu kyondeetera okulaba wano nti kale ffenna tulina enkolagana ne Katonda enkolagana yini tuli baana ba Katonda ekyo tekituufu naye ate mu Yesu yaŋŋamba nali nonda mukyere nali sinda wasa nguzeeyo kakoota kangako mukyere ate ebiseera ebyo wota hafu eba y'amayinja nebisusunku bwenzijamu banjagiramu nayogera nange bulubiri olunyanyibe nangamba Robert I have many sons but a few friends. Ntinina abana bangi naye mikwano mitono okubeera son relationship naye ate osobola okitwala ku level endala n'obeera friend. Era lwe twakyogerako nti Yesu atuyita mikwano gye okiraba kakati abakyala bano kyova olaba bayina webabuuka ate bayina n'akajanja naturally bantu bakajanja mugambe jasa sigede ku Mama Joram oyo Mama Joram baba n'akajanja bagalira ddala bateekamu akajanja bakibeere kati ate naffe abasajja tulina okiyiga kwegamba bo kibanguyira kubanga Yesu ffe abasajja tumuyita baffe nabo bamuyita baffe naye kwegamba bo naturally kiina engeri gye kibanguyira ate kakubye pastor Kasida kyova olaba kino kyogera mpola be basinga n'okufuna okwolesebwa n'ebirooto bwekiri nyinza okuba bwekiri kubanga nyinza okugira wano ate owekanira naye nga kyokiri ge mazima lwaki bajanjawaza enkolagana tukozesa akagamba kujanjawaza basosowaza ale ne bateekamu n'akajanja balina gwe balumya musumba balumya nze naawe abalina okubeera mu kiki mwekyo ekifo toyogedde ku nsonga yange yamuyo mutukuvu jajjogerako lulala naye obudde bututwala njagala omalirize erudda awo owunzikira ne muyanja onaawunzike erudda awo wogambidde nti abakyala bano basosowaza ensonga balina okujanjawaza nebyesulukira erudde kubanga ge mazima kuba tutunulidde analysis nga bwe tugikoze be basinga okubeera mu kkanisa si lwakuba nti be bangi okusinga mu nsi kubanga obasanga nnyo mu kkanisa naye ate mu bisaawe by'omupiira baki abasingayo basajja ku terefayina basajja kati bayibuli etugamba nti bw'olyawulamu ekyomuwendo kukijjamu ebyo bitagasa mu bitagasa olifuuka ki olifuuka my mouthpiece onoobeeranga akamwa kange abasajja tukyabulamu ekintu kino okwawula ebyomuwendo mu bitali bya muwendo ekirala abasajja tulina okukizuula n'okitegeera nti tulina atukulembera
tuve mu self independence tulina omutwe gwaffe ye Yesu musumba mbiru nkusaze webali naye nga tolina wunzika sebo wunzika tusibula abatulize nze ngenda kuwunzikira ng'omusumba bw'agambye nti tulina okwawula sijja kwawukana nnyo naye tulina okwawula ebyomuwendo bitali bya muwendo okugeza musumba abantu asajja tugamba tukola nnyo naye ng'obuuza sente meka zaleeteka ewaka nga tezirabika naye ng'ate singa agenda n'asemberera oli azigaba ng'eno bw'akola ate zirabika tujja kwongerayo nnyo awo Yesu basebo ne banyabo tubebaza abatuwuliriza era abatulaba njagala okwongera okuzaamu baganda baffe abasajja nti kikiseera tugolokoke twake tuddeyo mu kifo kyaffe ekyokubeera nga ffe bakabona bannyumba zaffe bamawanga gaffe. Omusajja omu yayogera ekigambo n'agamba nti kyusa omusajja omu ojja kukyusa emirembe mingi. So nsaba tukyuke tusobole ate okukyusa emirembe egituvaamu. Mukama abawe nnyo omukisa. Nkwagala nnyo mukyala wange afumbira ettooke. Mukama akumpere nnyo omukisa. Yo mukyala gwe bayita Lilian Kaija. Atunuza amaaso galinganga gago. Nage njagala kwebaza Mukama olw'ekiseera kino kirungi kyatuwadde. Bayibuli egamba nti ekigambo kimu kimala omugezi okukola okutegeera. Tukiza Katonda nti ebigambo bino byetwogera nammwe naffe twogera naffe bikyusa obulamu bwaffe, bikyusa obulamu bwammwe. Ekigambo ky'omusajja Katonda ayagala tuddeyo mu kifo kyaffe. Naye tetusobola kudda mu kifo ekyo kutuusa nga tutuulidde Yesu ng'omutwe gwaffe. Mukama abawe nnyo omukisa, mubeerewo nate ku lw'okunawujja. Amen. Webale nnyo ssebo webale ddala nange njagala basibulira wano mu ddakiika zino zennyini. Naye mbagamba tulina kinene kye tuleeta. Basajja bano balina ebyama ebyenjawulo wakati tugenda kubanga tubiwulira. Practically omusajja ddala teri Katonda kikyalina okubanga akola. Ekyo mukirinde programu eddako. Ne ku side ey'omwoyo kikyalina okukola kubanga byombi alina okubikola. Kati okutabaganya ebyo ebibiri mwe mugenda okuva amaanyi n'obuyinza budde gye tuli buli bwe twalina okusooka ate tulabikenga tuyimusa Katonda okumuwa ekitiibwa mu mbeera zonna. Mbaagala nnyo mikwano gyange mwebale nnyo abasajja n'abakazi abatulaba mwebale kwera ku mukutu guno era mujja kulaba ennamba awo eziyitawo buli kintu kyonna kyonna kyoyagala okubuuza n'okumanya ojja kubanga okiraba mu nnamba ezo ezitambula wansi. Njagala kumaliriza na kubeera nga mbasabira mu kaseera kano kubanga twebaza Katonda. Kusaayiza ebigambo byonna Mukama tukwebaza. Webale Mukama wange kubanga tutonda nga tuli basajja abeesigwa n'otwesigisa ebintu byonna mukwano gwange omusumba omuli Mukama mu nsi muno. Ffe bawanika abasookera ddala kabaka Yesu. N'olwekyo Mukama tusaba ffe ng'abasajja mu kkanisa kitange omusumba omulungi ne mu mawanga gaffe gonna Mukama wange Yesu tuwummulire mu tutuulye kabaka Yesu. Oyongere okutuwa ekisa kino Mukama twongere okwezuula tudde ku luguudo kitange omusumba omuli Mukama wange Yesu tulina okubeera tunyweze ebibwa etuyira kitange omusumba omulungi. Mukama nkwebaza era nebaza Katonda olw'omwoyo omutukuvu aguddewo ekigambo kino ekinene wakati w'abasajja Mukama batesize ebyama bino kitange omusumba omulungi okubeera nga babitubuulira twongere okubimanya n'okubitegeera obulamu bwaffe bwongere okukyusibwa. Kwagala nnyo omusajja ali eyo kubanga naawe Mukama akwadde omukisa mumanya ebigambo bino. Kwagala nnyo omukyala alaba eyo kubanga naawe ogenda kubaako kyozimba eri omwami otegeera ebigambo bino. Webale nnyo Mukama, webale Yesu. Ekitiibwa ne kyenda omukuddiza mu Kristo Yesu Mukama tusabidde. Amen.